Tuongereko ku speed. Mwe abaina ki Wakufuna wakapereda umusawo nanyini w'emmotoka ajala ngada kunya ngada kulaba Amanya Ibrahim Rubega Pasua champion times 2 okukebera emmotoka kuwedde bulungi era tuli betegefu okubeera nga okutandikira ddala olunaku lw'enkya tutandikirawo okulwana okulabika nga tuwangula tuwe ate n'okumalira mu top 10 overall. Abawagizi kye babasuubira ku mulundi guno basuubire muliro kubanga amakubo gonna malungi buli muntu alinnyako omuliro gwo gw'abasobodde naye nga basuubire muliro tiimu yompanguza ate ejja kuwangula. Amanya Byron Rugomoka rally driver wa team Byron Ru Motorsports tuzze Masaka mu NRC number 4 event ya rally ey'omulundi ogwokuna ku National Rally Championship. Nze ne tiimu yange twetegese nga omuvuzi ne navigator tumaze okuyita mu routes tuwandise notisi zaffe emmotoka nkanike bulungi so tusigaza attacking ancha. Abawagizi basuubire emiriro, basuubire kunyumirwa, basuubire misinde naddala section eza side z'Essembabule ziri smooth tezirimu bintu bingi buhazards obulimu tusobola obutekinga. So abawagizi baffe n'abawagizi ba motorsport bonna mbasaba kintu kimu kubeera mu mabbali g'enguudo baleme kubeera mu nguudo babeere ku mabbali meters 2-3 tusobole okunyumirwa omuzannyo gwaffe lwakuba an accident free rally is a good rally. Kitiwaisa Nyanzi nze omundowooza ku bajjajja abasingako mu rally nayingira mu 85 paka n'olwaleero eno tukyalimu ngenze mu nguudo naye simbi tugezaako tulabe nga tukomyawo emmotoka. Abawagizi bange basuubire nti nga bulijjo nina okulwanyisa okulaba nti nkomyawo emmotoka nga bweri enjagala njizi. Sofa emmotoka zetukebedde ziri emmotoka 31 zigenda okwetaba mu event eno era nga abavuzi nga tujja tubagamba bonna mwebali za Jasmanga emmotoka ekebeddwa Konsango Akata Kalunadi Sebuguzi Duncan Nduchikankane n'omuvuzi gwenaye wane no Fred Kitaka then n'omwami Kasuwa emmotoka naye ekeberebbwa abavuzi bonna nga twali tubagamba Alubega Mark bonna webali emmotoka amaze zikebera bulungi nnyo era ne ziyita so saawa yonna okuva kati actually rally etandise akubanga rally ffe tugitandika okubera ddala tukutandika okukebera emmotoka paka ku prize giving.